mu ggwanga ery'ettaki mbabuzaako omulinnya lya mukwano gwaffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Akaseera ke kana akagere, kaseera kaffe akalungi ak'okusaba, ak'okugenda mu mpya za Mukama nga tusaba. Mukwano gwange wena ali eyandaba nkwaniriza temyako mukwano gwo nga bulijjo kye nsooka obategeeza kimu sharing video eno sharing n'abantu abalala bafune omukisa kubanga nga bwe ntera bagamba nti video eno ku timeline yo bw'ogiteekako oba bw'ogiteeka mu group olina abantu abalala abagenda okugiraba abagenda ogiwookinga ogenda kubeera wa mukisa gye bali. So Overcomers Prayer Altar eyingiddewo tugenda kusaba, tugenda kuyita obwakabaka bwa Katonda, tugenda kuyita eggulu, tugenda kuyita mukwano gwaffe Yesu yakola ebyekisa atalemererwa. Manyi ebintu biyinza okubanga bikyali bizibu gy'oli, ebintu biyinza okubanga biringa ebigaanya okukola, naye Katonda waffe mwesigwa agenda kubitereeza, agenda kubikolako, obulamu agenda butereeza. Mukwano gwange wena ndaba mu linnya lya mukwano gwaffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Obujulizi bwo butandise okuvaayo, Katonda akoledde abantu be. Abantu bajja mu inbox yange ne bampeeza message, bannaye mwebale mwenna bampeeza message ez'okuneebaza, abampa obujulizi Katonda byakoze, Mukama byali okola. Mikwano gyange abali mu Northern Cyprus, mikwano gyange abali Qatar, mikwano gyange abali wali mukwano gwange ali Philippines mu kibuga kya Philippines ekikulu. Nkwebaza Mukama yebale kukola bulungi okuyita mu program eno era nzikiriza n'abalala mwena temunaba kuntukira, naye ekisinga obukulu si kyakuntukira, ekisinga obukulu kyagumiza Katonda ng'alina kyakoze mu bulamu bwo. So ekyo kiyinzizaamu nnyo amaanyi nti Katonda waffe mwesigwa ali mukolera abantu be, ekitiibwa n'amatendo tukimuddiza. So mukwano gwange ndaba nja kusaba osharinga live eno n'omuntu omulala yenna, sharinga ku timeline yo, tugenda kusaba tukiriza Katonda agenda tukola bulungi kubanga kimu kyemanyi investment nyingi mu bulamu, naye buli wo investinga mu kusaba tokola loosi. Prayer is an investing, prayer is a kingdom thing, prayer is a kingdom investment. When you invest time in prayer, you're going to reap with big testimonies. Ogenda kukungula n'obujulizi obunene, buli woteekayo essaala, buli wosiga obudde mu kusaba, ogenda kukungula n'obujulizi obunene. Togenda kuviiramu wa mukwano gwange ebyo ebiringa ebiganye, ebiringa ebizitowa, embeera nzibu, biringa oweekuba eno, biringa ebitasoboka. Nzize okwanjulira omusajja Yesu Kristo anti asobola obitwala n'abijja byonna mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda ne bivaawo embeera neetereera. So mukwano gwange nja kusaba funa wodda, oyinza okuba oli wakaawo, oyinza okuba oli mu room yo, oyinza okuba oliwo olina ebikutataganya byonna biswitching off, oyinza okuba TV, oyinza okuba ya laptop switching off, oba osobola ng'olina earphones teka earphones zo matu, oba olina ka cushion ofune off camera. Muyinza okuba muli family, mwami na mukyala oli family, mukwano gwo muli mu room omusula mwonna get a place nga toli interrupted kubanga tugenda kusaba. Tugenda kuyita obwakabaka bwa Katonda, tugenda kuyita eggulu. Katonda agenda kusisinkana wooli wosinzira okundaba, gwali e Dubai, gwali e Qatar, mukwano gwange ali e Nairobi, mikwano gyange abali e Rwanda, mikwano gyange abali e Uganda, mwenna Katonda agenda basisinkana mu linnya lya mukwano gwaffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Bino byonna mbyogera nga nkuwa akaseera weeteeketeeke, nga nkuwa akaseera weeteeketeeke kubanga tugenda kubanga tuyingira mu kusaba, tugenda kubanga tuyingira mu kusaba. Tusabire ddala tuyite Katonda abeeko byakola mu bulamu bwo, ebintu bitereere. Guno gwe mulembe Katonda gwatuteeseemu okwogera, guno gwe mulembe Katonda gwatuteeseemu okusika ebyo ebiri ebuziba, ebyo byolabanga ebitasoboka mu maaso ga Katonda bisoboka. Ekyo kyolabanga ekizitowe kikukaabiza amaziga kiringanga ekitavaawo, ekyo Katonda kisobola. Era okuyita mu kusaba ko tugenda okusaba nzikiriza ddala Katonda waffe mwesigwa era mwetegefu okukyusa n'okutereeza embeera eyo yonna gy'oyitamu mu linnya lya mukwano gwaffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. So mukwano gwange ali eyo tugenda kubanga tuyingira mu kusaba ku ddakiika eno yennyini kati mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Osobola okufukamirako wansi bw'oba osobola okutuula bw'oba osobola, tugendera wamu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda. Don't just watch me, tondaba bulabi kunyumirwa. Pray with me. This program is a prayer program. Tuba tusaba. Pray with me. Let's my spirit
connect with your spirit, and we pray together, and we believe God to change the situation, and we believe God to make things right, and we believe God to bring whatever you need, and we believe God to make things for you the way you desire them to be, because He's a mighty God. He can do everything. He can make the impossible to be the possible. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Heavenly Father, twagala okukwebaza olw'ekisa kyo Mukama. Weebale Katonda wange olw'ensi, olw'amawanga, olw'abantu, olw'amikwano gyange, olw'abo abannakyoto abaagala okusaba, abanyumirwa okusaba, abasazeewo okusiga obudde bwabwe mu kusaba. Mukwano gwange nkwebaza olw'abakyala, nkwebaza olw'abaami, nkwebaza olw'abaana ab'obulenzi n'abaana ab'obuwala abaneegasseeko Mukama ku ddakiika eno Mukama. Oli Katonda atalemererwa, oli Katonda akola ebyekisa, oli Katonda akola ebyenjawulo. Yegwe Mukama tusooka kwebaza lwa bulamu bwaffe, tusooka kwebaza lwa kirabo kya bulamu, tusooka kwebaza Mukama kubanga otukuumye. Mwebazeeko gwali eyandaba, mwebazeeko gwasaba nange, mwebaze Katonda ku ddakiika eno. Mugambe Mukama weebale Katonda waffe, tukwebaza kubanga otuwadde ekirabo eky'obulamu, tukwebaza kubanga Yesu otuleseewo nga tuli balamu, tukwebaza olw'ekirabo eky'obugabirizi. Weebale Katonda gwatugabiridde, tukwebaza Mukama gwagabiridde obulamu bwaffe, tukwebaza Mukama gwatukuumye, tukwebaza Mukama gwatuyambye, tukwebaza Mukama gwatukoledde ebyekisa, tukwebaza Mukama Katonda waffe gwabaddewo Mukama. Weebale Kabaka, oli wa kisa, oli wa kitiibwa, sebo tewali akusinga, tewali akwenkana, oli w'amaanyi, oli wa njawulo. Laba kaakano tuli maaso go akawungeezi ka leero, ffe bannakyoto tutuno tuzze program the Overcomers Prayer Altar. Mukama tuba tuli mu mpya zo Mukama, ye gwe twetaaga Kabaka. Laba ensi n'ensi eneegasseko okusaba nange nga nsinzana mu Big God Church International Revival Ministry Taki. Katonda weseri, yegwe Katonda atalemererwa, yegwe Katonda akola ebyekisa, yegwe Katonda asobola. Abaana bo tuli mu maaso go, gwe twetaaga, gwe tuyayaanira. Tulina bingi bye twetaaga naye gwe ekyokuddamu kyaffe. Emikwano gyaffe wao tegisobodde tuyamba, enganda tezisobodde tuyamba Kabaka. Tutuno tugwa maaso go akawungeezi ka leero, tutuno tugwa maaso go Katonda wa Isirayiri. Yegwe gwe twetaaga okulaba Katonda akyusa obulamu, yegwe gwe twetaaga okulaba Katonda akola ebyekisa, yegwe gwe twetaaga okulaba Katonda awonya endwadde, yegwe gwe twetaaga okulaba Katonda atelemererwa, yegwe gwe twetaaga okulaba Katonda ashimulula, yegwe gwe twetaaga okulaba Katonda asobola byonna. Tuli mu mpya zo Katonda wa Isirayiri, yegwe Katonda ayamba. Laba abakyala abaneegasseeko, laba abaami abasaba nange, Kabaka tukukoowoola kubanga Yesu tukwetaaga. Mukwano gwange asaba nange osobola otambulako mu nnyumba yo, osobola otambulako mu ddiro yo nga bw'osaba, osobola otambulako mu lumu yo nga bw'osaba. Oba tosobola osobola okufukamira emikono n'ogiteeka mu bbanga, n'oyita Katonda ow'eggulu, n'oyita Katonda ow'Isirayiri n'atuyamba. Ye Katonda asobola okuyamba. Bayibuli emwogerako mu Yeremiya 32:27 n'egamba nti ndi Katonda bonna abalina omubiri, waliwo ekiyinza okunnema, n'agamba tewali kimulema. Ye Katonda abisobola, akyasobola okuwonyesa ekikuluma, akyasobola okugyawo ekyo ekiganye, akyasobola otereeza obulamu bwo. Tumuyite Yesu, Katonda wa Isirayiri, Katonda wa Yakobo, Kabaka mukwano gwaffe Yesu, kitaawa Mukama waffe Yesu Kristo atula waggulu ennyo. Mukama tukuyita n'olwaleero, yegwe Katonda asobola okuyamba, yegwe Katonda asobola okuwonya. Kabaka, yegwe Katonda gwe twetaaga, yegwe kiddawo ky'okuddamu kyaffe, yegwe kiddukiro kyaffe, yegwe abisobola byonna bye tutasobola. Abaana bo balina bye bayayanira, abaana bo balina bye beetaaga, abaana bo balina bye bakooye, abaana bo balina bye bazitooweredde, abaana bo baliwo bye bayayanira. Mukama yegwe Katonda akola, yegwe Katonda asobola oyamba, yegwe Katonda asimulula, yegwe Katonda atalemererwa. Sebo teri kikulema Mukama, negatta ku nnyumba eyesaba nange nga tukuyita Kabaka. Bakkiriza Katonda bakolera ekyamagero. Mukwano gwange sebo betaaga kyusa bulamu, ebintu biringa ebiganye, naye Mukama golola omukono gw'oyambe. Yamba mukwano gwange ali eyasaba nange yita Yesu, muyite mugambe Mukama nkwetaaga, mugambe Yesu jangu onyambe, mugambe Yesu jangu onyambe. Muyite ku lwa famire yo, muyite ku lw'abaana bo, muyite ku lw'ezzadde lyo, muyite ku lw'omwami wo, muyite ku lw'omulimu gwo, muyite ku lw'amagenda go, muyite ku lw'embaga yo, muyite Yesu. Ye Katonda abisobola, ye Katonda abitereza, ye Katonda alongosa emisaayi gitalongoka, ye Katonda awonya endwadde,
abange ye katonda asimulula, abange ye katonda asobola. Saba nange, saba nange mukwano gwange ali eyo, saba nange mukwano gwange ali eyo. Totunula butunuzi, saba. Yita Yesu akuyambe, yita Yesu akuyambe. Mukwano gwange bwoli lero si bwolina okubeera. Nimulabe Setaani yakunyaga, alina bingi byakujjako, naye kyekiseera tumusesemye, kyekiseera akuddize buli bibyo, kyekiseera ekivume kiveewo, kyekiseera ekivume kikome mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Yesu yamba abantu bo, Katonda wange yamba abantu bo, mukwano gwange Yesu yamba. Yegwe Katonda yamba, yegwe Katonda atalemererwa, yegwe Katonda asobola, yegwe Katonda asimulula. Yamba abali e Caracas Venezuela, yamba abali e Philippines Mukama, yamba abali mu kibuga Ankara, yamba abali mu kibuga Istanbul, yamba abali e Kampala Uganda, yamba abali e Mbarara Mukama, yamba abali e Mbarara Tata, yamba abali e Gulu Sebo, yamba abali e Jinja Mukama, yamba kabaka, yamba abali e Nairobi, yamba abali e Rwanda. Mukwano gwange abasaba nange laba abanegaseko na video begenda okutuukako. Mukama yegwe Katonda ayamba. Omukono gwo gwe gusisinkana, omukono gwo gwe guwonya, omukono gwo gwe guyamba, omukono gwo gwe amaanyi gutaasa. Taata yamba omukyalo oyo akuyita, laba awanise emikono gye mu bbanga, laba omwami oyo akuyita awanise emikono gye mu bbanga, laba bali bakwata emikono gyabwe wamu, basaba bateeseko TV yabwe, bateeseko laptop yabwe. Mukama bakuyita, yegwe Katonda asobola oyamba, yegwe Katonda asobola owonya. Saba basisinkane, kola ekyamagero, bako kyokola Mukama, bako kyokola Taata, bako kyokola empologoma ya Yuda, bako kyokola ekikolo kya Yese, bako kyokola Mukama, bako kyokola ku lw'omukyalo oyo omulwadde, bako kyokola ku lw'omwami oyo wa kansa, bako kyokola ku lw'omwami oyo wa ulcers, bako kyokola kabaka. Sebo tukuyita, yegwe Katonda abisobola, yegwe Katonda awonya, yegwe Katonda asimulula. Mukwano gwange yita Yesu, mukwano gwange saba. Bwoli si bwolina okubeera, ebintu bitabuseeko, ebintu byakutabukako tokyabitegeera. Ne 2020 naye agenze, tolina kyobala, tolina kyolaga, tolina kyokozeewo. Embeera eganye, ebintu biringa ebizibu, bagana kugoba mu nyumba, naye Mukama akuyamba. Yesu kakutaase, Yesu kakuwonye, Yesu kakuwa ekisumuluzo. Omukono gwa Katonda gukomako, engalo ya Yesu akukwatako, ekisa kya Yesu kikusisinkana. Mukama tukuyita kabaka ayamba, tukuyita Katonda wa Isirayiri ayamba. Abange saba, yita Yesu akuyambe, yita Yesu akuyambe. Yegwe Batimayo w'omulembe guno, yegwe Batimayo w'omulembe guno, yegwe omukyalo w'ekikulukuto, Yesu Kristo wali awo. Abange mukomeko, koma ku lugoye lwe, mugambe Mukama ntaasa, ye Batimayo nabuyita, nagamba omwana wa Dawudi onsaasire, nagamba onsaasire, nawe muyite, emikono giteeke mu bbanga, mugambe Yesu ntaasa. Abanga amaanyi wegali, abanga ekisa kya Yesu wekiri, ekisa kikusisinkana mu nyumba yo, ekisa kikusinkana mu ruumu yo, ekisa kikusinkana ku buliri bwo, ekisa kikusinkana mu ntebe w'otudde. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, Taata akweyambira, abange Yesu akweyambira, abange Yesu akwetasiza, abange Yesu kakuwonye, abange Mukama akuyamba, abange Mukama akutaasa, abange Mukama akuyamba, abange Yesu akutaasa. Muyite kabaka, muyite Yesu, muyite mukwano gwaffe. Taata tukuyita, yefe abaana bo, yefe abaddu bo n'abazaana bo, yefe emikwano gyo. Katonda w'ensi woba obuyinza okufuuka abaana mu Yokaana 12. Tutuno tuli mu mpyazo, sebo tukwetaaga, tuli mu mpyazo Mukama, tukwetaaga ku lw'emirimu, tukwetaaga ku lwa famiri zaffe, tukwetaaga ku lw'okwonyezebwa, tukwetaaga ku lw'amagenda, tukwetaaga kabaka. Oli Katonda atalema, abange muyite, abange saba, abange mukowole, ye Katonda yamba. Taata yamba, Taata yamba omwami oyo asaba, Taata yamba omukyalo oyo asaba, Taata yamba omusawo asaba, Taata muyambe, yamba Taata. Yegwe Katonda awonyeza, Taata nkulabye ng'owonya, yegwe Katonda asimuludde, yegwe Katonda agabye omukisa, yegwe Katonda wadde abantu sente, Taata gwendabyeko ng'okola, bako kyokola,
abange Yesu akuyamba abange Yesu akuyita muyite Katonda waffe tata tusaba tuyambe tata yegwe twetaaga tata yegwe twetaaga jawe kivume ku baana bo jawe kivume ku baana bo jawe kivume ku baana bo jawe kivume ku mukyalo oyo jawe kivume ku mukyalo oyo jawe kivume ku mukyalo oyo abange tugenda kusaba okutusanga liwe kibaddewo abange tetugenda kowa okutusanga ebintu bikyuse mulambo tetugenda kowa okutusanga Katonda abagalo kyakola mu nyumba yo tugenda kupushinga praying until something happens tugenda kusaba okutusanga emitu bitedde okutusanga enjegere zikutadde okutusanga obudde mbusibe mu linnya lya Yesu omwana Katonda guno gwe mukisa gwo okubeera mu mpya za Mukama oyite Katonda abange gemaanyi nga tuli wamu abange gemaanyi nga tuli wamu Bayibuli egamba te babiri basatu nga bakunganye masekati gabana abeerangawo nze naawe tusukulumye nze naawe abenyumba tusukulumye Yesu wali otuyamba Yesu wali otuyamba Yesu wali otuyamba abange tumukobole okabye ekimala abange okabye ekimala abange okabye ekimala abange okabye ekimala yita Yesu yita Yesu yita Yesu yita Yesu yita Yesu yita tata tuyambe sigwayogera mu kigambo kyo nogamba buli alikowola erinnya lyange alirokolebwa tata tukukowola Mukama tukowola nga tuli Dubai tukowola nga tuli Qatar tukowola nga tuli Jordan tukowola nga tuli Saudi Arabia tukowola nga tuli Oman abamu tuli UK tata tuyambe abali mu Canada tuyambe abali mu USA tuyambe kabaka yamba abali etocho Japan yamba abali China Mukama tata golo mukono gwo yegwe Katonda yamba abali Johannesburg South Africa yamba abali Kampala Uganda Mukama yamba yegwe saba atalema tata yamba mukwano gwange saba magambe Yesu akuyambe saba tukuyita Katonda atalemererwa saba tukuyita Katonda awonya saba tukuyita Katonda yamba saba tukuyita Katonda wekisa yegwe Katonda simulula yegwe Munazalesa yamba abange muyite ekimala bakusekeredde ekimala sister bakusekeredde ekimala ebintu bibadde ng'ebiganye naye engalo ya Katonda ekutaasa Mukama akugjawo Yesu akweyambira Yesu akusangula maziga Yesu akujjako enseko zibakusekeredde Yesu akujjako ekivume Yesu akujjako embeera omukono gwa Katonda gutaasa engalo ya Katonda ekomako mu linnya lya Yesu omwana akataba mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu engalo ya Katonda ekomako ekisa kya Mukama kikugwako ng'enkuba kana bakampegano ng'oteereddwa mu linnya lya Yesu Amana Katonda sebo tukuyita abange sabatokowa gomanyi kyokiriza Katonda kolere oyinza okuba wetaaga visa kuva mu ggwanga ddala genda balala oyinza okuba wetaaga mulimu oyinza okuba wetaaga mbaga oyinza okuba wetaaga sente wetaaga kapito kutandika bizinesi wetaaga kusuubula olina ddiru gy'oyagala okutula olina kyotunda kinga ekiganye olina ebiwandiiko by'oyagala Yesu kakuyambe kano ke kaseerako ayetaaga omulimo Yesu akuyamba Yesu agukuwa mu linnya lya Yesu omwana Katonda Yesu akikola abange mutegeze ensonga yo gwamanye ekikuluma tosaagira mu ddakiika eno mukwano gwange saba Yesu akuyambe saba Yesu akutaase abange weyamba weka abantu balinze bujulizi eno tuyitayo babiri eno yitayo bwomu leba paini gwaziwulira miracle paini gwaziwulira teri muntu ayinza ziwulira abalala bayinza bujulizi kale teekayo omwoyo gwo teekayo ebirowoozo yo teekayo omutima gwo oyite Katonda akuyambe oyite Yesu akuyambe abeeko kyakola ye Katonda abisobola emikwano gituyise enganda gitulese abantu batulese naye Yesu tatuleka
abanga kuyamba Yesu akuyamba Yesu akutasa tata yamba abachala tata yamba abami tata yamba abasabanange yamba yegwa katonda wonya yegwa katonda shimulula yegwa katonda sobola yegwa katonda talama Bible ekwogerako njoli katonda bisobola abana abantu bye batasobola gwe Yesu obisobola oteso omuyaga mu nyumba y'omukyalo oyo teso omuyaga mu nyumba y'omwami oyo teso omuyaga sebo teso omuyaga mu byenfuna bye ebintu biringa ebimutabuseeko takyabitegeera naye Mukama yamba omusajja oyo abadde alowooza nakwewa butwa tata yamba omutaase muganda wange katonda akuyamba mukwano gwange Yesu akuyamba sebo Yesu akutaasa omukono gwa katonda gusinkana ebintu bikyuka Yesu abitereza amaziga agasangula mu linnya lya Yesu omwana katonda mama ntuma ekigambo kya katonda ntuma engalo ya katonda okukusinkana ntuma ekigambo kya katonda okukomako okusinkana woli ebadde biganye bita wabadde osibidwa ovaawo mu linnya lya Yesu omwana katonda mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulama wabadde osibidwa ovaawo obusibe buvaawo eyembeera ekoma lagira embeera eyo ekome giragire ekome obuyinza obulina Yakobo 3:3 ekuwa obuyinza Matayo 18 naye ekuwa obuyinza obulina lagira embeera eyo ekome giragire ekome lagira omuyaga guteeke mu linnya lya Yesu omwana katonda omulamu tata tulagira omuyaga okuteeka tulagira embeera enzibu okuteeka ebisenge byonna ebadde byetoolodde abantu bo ebisenge byonna ebadde bitwetoolodde ebisenge byonna ebadde bitwetoolodde nga bya busibe tubiragira okumenyeka mu linnya lya Yesu omwana katonda omulamu abange saba abange yita katonda abange yita obwakatonda yita obwakabaka Yesu akuyamba yita obwakabaka Yesu akutaasa yita obwakabaka Yesu kakuwonye yita obwakabaka Yesu akusimulule yita obwakabaka ebintu bitereere omukono gwa katonda weguli tokowa eno saba yakuzaala binene byoyagala obifuna kati mu ddakiika eno mukwano gwange byoyagala obifuna kati mu ddakiika eno mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu yita Yesu tuyambe tata yamba yamba abalwadde ba kansa yamba abalwadde ba pressure yamba abalwadde ba sukari yamba abalwadde ba ulcers waliwo abalina akawuka ka sirimu yamba katonda wange yegwa katonda wonya waliwo ayamiziwa omugongo waliwo ayamiziwa olubuto waliwo ayamiziwa omutwe tata wonya Bayibuli ekwogerako mu Isaaya negamba nti emigga gya kukubwa Mukama Yesu gye gituwonya Mukama wonya yegwa katonda tasa yegwa katonda simula wonya ebiruma abaana bo wonya kabaka engalo ya katonda kekukwateko omukono gwa katonda kagukusinkane mu linnya lya Yesu omwana katwabo ndangirira okonyezebwa alina awakuluma kwatawo alina ekikuluma kwatawo alina ebizimba kwata ku lubuto Yesu akusinkana ebizimba bikala mu linnya lya Yesu ripoti z'abasawo zagamba togenda kuzaala ndagira mu linnya lya Yesu gwabadde omugomba baguka olubugoluteba baguka mu linnya lya Yesu oteebwa mu linnya lya Yesu omwana katonda omulabo Yesu akusisinkana mukyala gwe ekimala Yesu akusinkana njogera embaga njogera ploti njogera ebizimbe njogera business mu linnya lya Yesu nawe yatula kyoyagala yatula ng'okitegeeza katonda
yatula ng'okitegeza Katonda ng'okigamba Mukama nyamba kino kye njagala ng'omugamba Mukama nyamba kino kye neetaaga ng'omugamba Mukama nyamba kino kye naagala ng'omugamba Yesu nyamba kino kye njagala sebo nyamba Taata tuyambe Taata tuyambe wamugamba ky'oyagala mugambe Taata kino kye njagala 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 saba Yesu awulira Yesu awulira Yesu Kristo awulira engalo ya Katonda ekutaasa ekisa kya Yesu kiri awo woli omukono gwa Katonda guli awo woli mukwano gwange Yesu akuyamba mukwano gwange Yesu akuwonya mukwano gwange Yesu akutaasa mukwano gwange Yesu akusumula mu linnya lya Yesu omwana Katonda mama yensonga lwaki twambala obuyinza n'amaanyi nga tulumbagana buli mbeera enzibu ezibadde mulamu bwo mu linnya lya Yesu tandika okuwakana abalokole tuli balwanyi tuli bameganyi gwamanyi byomega nabyo gwamanyi ebikumalako emiyembe mu linnya lya Yesu omwana Katonda sazaamu byebakwogerako byebakugamba kubanga abantu boogera era bwotegendeza bituukirira naye obuyinza Yesu abulina okujja byeboogera nayogera ekigambo ekiramu okujja byeboogera nayogera amagenda nayogera emirembe nayogera essanyu bayogera kubonaabona bayogera kuzunga tubisazzaamu mu linnya lya Yesu bakugamba ne bw'onogenda ku kyeyo ebintu tebigenda kyuka bikyuka kati ekyo bakwogerako tukisazzaamu mu linnya lya Yesu bakulangirako okuzunga abantu baloga abantu balangirira ebintu ne binywera naye bikoma obusibe bukoma mu linnya lya Yesu omwana Katonda oterwa buli ekibadde kyakwata kikuta mu linnya lya Yesu kivaawo tukiragira mbuyinza n'amaanyi naawe kiragire gomanye ekyakusiba gomanye ekikulemeddeko gomanye ekiringa kiganye kiragire kiveewo kiragire kito kiragire kisimbule kiragire kito kita obwavu bwa mu nyumba yo bugobe ekyo kyeyo ekyebbula ekikubuza ebintu nga tolina na bintu mu nyumba kigobe mu linnya lya Yesu obwavu bugende lwanagana obuwulu lwanagana n'amaziga lwanagana n'ennaku lwanagana n'okusabiriza lwanagana n'ekyo lwanagana n'obugumba ekyo bakulangirako kyagala kufanya sengawo eyafanga mugumba nawe tolina mwana myaka 37 abange kivaawo mu linnya lya Yesu ekyo kikumekesha amanya ekiro nga weewase kyakukyaya nebbawe yasooka yakuddukako lwakumeketa amanyo ogameketa n'obanga gayemberenge kikuta mu linnya lya Yesu kikoma kati amaanyi ga Katonda gakushinkana mukyala gwe gakushinkana mwami gwe ogana myaka 3 naye okyayonoona obuliri amaanyi ga Katonda gakushinkana omukono gwa Katonda gutaasa mu linnya lya Yesu omwana akatabo ekyo ekikolimu kikuvaako mu linnya lya Yesu omwana akatabo ekikwisa ssente mu ngalo tukyambalira tukimalamu amaanyi ozifuna ssente bazikuwa nga ziwera ddala naye tolina kyolaga zigenda mu bizibu oba wakazifuna kino nekijja kiri nekijja ekyo ekibadde kizitwala ekitambulira mu kikwa tukyambulira obuyinza obufuzi n'amaanyi mu linnya lya Yesu omwana akatonda omulabo oli Katonda atalemererwa oli Katonda ow'ekisa oli Katonda asobola oli Katonda alwana oli Katonda akola ebyekisa oli Katonda atalemererwa enjegere zonna ezibadde zakwata abaana bo Mukama tuziragira okuta mu linnya lya Yesu buli njegere zita
Mulinnya lya Yesu omwana Katonda oli Katonda omwesigwa oli Katonda atalemererwa oli Katonda asobola oli Katonda alwana entalo oli Katonda ow'ekitiibwa oli Katonda ow'enjawulo genda maaso ng'olangirira genda maaso ng'olangirira genda maaso ng'olangirira langirira emirembe gya Katonda langirira ekitiibwa kya Mukama langirira obwanguzi bwa Katonda langirira gwamanyi ky'oyagala embaga yo yesaawa ogirangirire amagenda go gwayagala otambula amawanga gwayagala okuva e Uganda ogenda ebweru okunoonya ssente gwayagala okubaako wolaga kyekiseera olangirire oyinza okukwata passport yo as a point of contact n'ogyogererako n'ogamba passport yange otambula amawanga oyinza okukwata olugalo lwo n'ogamba lugalo gwe nkulangirirako lwingi nga tegenda kuvaako ng'egenda kubeererako si byakunsuubiza tebandeke mu linnya lya Yesu ennyumba yo olina by'ogyetaagamu n'okwata waleti yo n'ogirangiriramu abange kyolangira kinywera abange kyogera kinywera langira obulamu langira emirembe langira essanyu langira eddembe emirembe mu linnya lya Yesu peace emirembe mu nyumba yo essanyu mu nyumba yo n'emirembe mulembwo mu linnya lya Yesu omwana Katonda werangireko okuganja enzigi zinakuguliranga onaawangula tojja kwewala onaawolanga amawanga ebibadde bikuluma byonna langira obulamu langira eddembe mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu yegwe Katonda omwesigwa yegwe Katonda asobola yegwe Katonda awonya yegwe Katonda asumulula yegwe Katonda akola byonna tukusinza tukuwa ekitiibwa tukugulumiza kabaka oli mwana wa Katonda omulamu oli Katonda atalemererwa mukwano gwange oli mwesigwa tolemererwa genda maaso nga weebaza Katonda osobola otyping out thank you Jesus osobola otyping out screen yo n'ogamba weebale Yesu n'ogamba weebale Yesu weebale Mukama yogera ebigambo by'okumwebaza mwebaze olw'akaseera kakuwadde mukwano gwange oli wa mukisa nnyo okubanga gwe mu nsi eno gye tulimu edduka ku speed ng'abantu bakyafuna budde bwa Katonda nga gwofunyeyo essaawa okubeera mu maaso ga Mukama ng'osaba mwebaze Katonda mwebaze olw'ezzadde lyo mwebaze olw'abaana bo mwebaze olw'omwami oyo gwakuwadde mwebaze olw'omukyala gwakuwadde mwebaze olw'ogwo omulimu mwebaze olwa business zakozesa mwebaze olwawo wakutuusiza oyinza okuba tonabeera bulungi nga bw'oyagala naye awo wakutuusiza olina ensonga y'okwebaza Katonda Mukama tukwebaza tukuwa ekitiibwa n'amatendo oli mwesigwa oli wakisa oli wa kitiibwa sebo tewali akwenkana sebo tewali akusinga genda maaso ng'ogamba amiina typingirako awo amiina nga ttaano mu linnya lya Yesu amiina emirundi etaano amiina buli andaba typingirako awo amiina emirundi etaano mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu ne Mukama anakuwa nnyo omukisa akaseera katubaddemu bakayita the overcomers prayer altar kiseera kya kyoto kiseera kya kusaba mikwano gyange abandaba mwenna njagala mbategeese okuwangula ensi eno mwe tuli okubaako we tutuuka okubaako bye tulaba okubaako bye tukwatako nga twagala bibeerere nga twagala tubeere banjawulo nga tubeera mu bulamu obw'enjawulo obulamu obukyuse tulina kwekwata Katonda tulina kuyita mu kusaba kubanga abantu bagenda tuyamba omuntu akuyamba leero enkya n'akwogerera omuntu abaako kyakukolera kitono n'akufuukira Katonda naye Katonda bw'akukolera akukolerera ddala kinywerera era kiba kikyo tebaawe omuntu yenna akinako obuyinza teba muntu yenna akinako copyright eba yiyo Katonda yaba akikoledde so ensonga lwaki nze nzijja tugatte amaanyi tusabe oyinza okubanga olina olinga olaba tosobola vaawo nga tolaba buddukiro naye mu maanyi ne mu kusaba abange nzikiriza Katonda waffe mwesigwa agenda kubanga akola n'okusukuluma n'okusingawo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu so mbeebaza nnyo mwenna ababadde balaba programu eno abalaba mwebale nnyo mwebalire ddala n'olwokubiri temusubwa mubeereeko tusabe tukirize Katonda obujulizi Katonda abukole amannya Donald Emmanuel Bright gemanya obujulizi Katonda abukolere ddala akole ebyamagero akole ebyamaanyi kubanga gwe mulimo ogwamuleeta okulabisibwa ku nsi kukukolera obeere
obulamu obweyagaza ku nsi ofune 10 ne muggulu ofune 10 mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. So njagala okubeebaza mwena mwebale nnyo, njagala okusiima ababadde balaba, ababadde basharinga, mwena mwebale nnyo ababadde basaba nange. Mukama abawe omukisa gutulire ddala mu nnyumba yammwe ennaku zonna ez'obulamu bwammwe, muwangule buli ekibadde kibawangula mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. So mbaniza mbagamba eno ye Big God TV mubeereko program nyingi ezijja ezibeerako kuva ku Monday paka Sunday. Kyokola notification button eyo activating nga buli Big God lwebeera live ofuna notification no joining. Sijja kusobola kunywa program zonna naye nyingi, every day there is a program. So beerako obulamu butambule, tutambulire wamu, tuwangwire wamu mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mwebale nnyo. Bw'oba oli mu kibuga Istanbul, bw'oba oli mu Turkey, awo osobola okutuuka ku Big God Church International Revival Ministries enkya kyoto. Kyolabye wano kyobwedda tusaba enkya jangu tusabire ddala ku kyoto ekirala ekya church. Enkya kyoto saawa tutandika 2 paka saawa 4. Jangu tusabe ekyo ekyakusiba, ekyo kibadde kikulemeddeko kirina okuta mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Olina okubeera wa ddembe kuba Yesu basimulula babeerera ddala ba ddembe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Oyinza okubeeyo nga toyatulanga Yesu Kristo kubeera mulokozi wo. Njagala oddemu ebigambo bino, oyatule Yesu okubeera omulokozi wo. Gamba ayi Yesu, olwaleero nsazeewo okulokoka era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Sangula amanya gange mu kitabo ky'aboonoonyi ogawandike mu kitabo ky'abalamu. Negana Setaani n'ebikolwa bye. Era leero nangirira nti ndi mwana wa Katonda, ndokose. Mbyatudde n'akamwa kange nga sikakiddwa era nga nzikiriza nti ndokose. Amina. Mukwano gwange olokose, oyingidde mu kiko ekitukuvu, ojoyinize abawanguzi, ojoyinize ba overcomer. Mukama akuwa omukisa. Oyinza okuba oli wonna bw'oddira Uganda aba ofunira wonna okusaba, saba joining abalokole osabe. Oba osobola osigala ku live kuno ku Big God TV n'obanga osaba naffe kubanga programs zonna zibeerako ez'okusaba n'eza services okutuusa lw'olidde ewaka n'ofuna church gy'osabiramu e Kampala Uganda. Mukama abawe nnyo omukisa. Tewerabira nti Yesu ye Mukama. Shalom.